The call for a public university is expected to be the main point of appeal in the memorandum presented by the NRM leaders in Mbale City to the party chairperson and presidential flag bearer, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, during his unexpected visit on the 11th of November at Maluku district grounds. This revelation was made by the RCC of Mbale City, George William Wapua, during a preparatory meeting held at the NRM offices on Thursday, the 6th of November. The meeting gathered over 400 sector leaders to rally support ahead of the high-profile campaign event. Predict what the leaders will say, but I'm seeing them asking for about 20 or 30 kilometers of Tamaka road for the city, because as you know, the city came in from rural and most of the roads are bad. Then there has been the issue of a university, a public university for this region. That most regions have public universities, for us we don't have. Then the issue of health centers. Some districts are asking for district hospital, some are asking for upgrading health center force, some are also asking for completing the regional hospital. There's a structure there which has been stolen for a long time. We are talking about then the tamaking of the Concord Road. It was a presidential pledge to Wanale, it's a tourist road. So we are talking about 4 or 5 things. Because if they ask too many things, we also not to be. RCC also issued a strict caution to NRM sector leaders against indiscipline, particularly addressing the widespread expectations among some group leaders for financial handouts. The president will come. When he arrives, we shall have national themes. Now, after the national anthem, the chairman, NRM, will present the memo. Now, because we are two, we have not agreed on who is going to present. Because we have chairman NRM Mbale and chairman NRM of Mbale district. Then the two are also supposed to agree on the master of ceremony. Now, after the chairman has spoken, we will invite the second member if he's around. If he's not there, we shall go straight to the president to deliver his speech. They are not going to have many speakers. And many people have been trying to meet the president. The president is not going to meet people. Because that day when he will be in Mbale, after the meeting, rally, he will go to Vuko. So he doesn't have time to meet the people. But you know how people here, everybody wants to meet the president. And that's not possible. Because the guidelines also don't allow the president to donate the money during campaigns. And that's what people should expect. But the ordinary people seem to think, especially the group leaders, seem to think that this is the opportunity to get money from the president. The president is the president, but he's also a candidate. So he must observe the campaign guidelines as issued by the Electoral Commission. Okay. Yahaya Chiti, the NRM chairman of the Northern City Division, who convened the meeting for the sector leaders, called upon all stakeholders to attend the said rally. Yahaya Gemanya, chairman Northern City Division, mpise olukiiko luno olwaleero luno nga mpise abakulembeze bannange betukulembera nabo. Okusookera ddala mpise olukiiko lwange lwenkulembera nalwo olwa Northern City Division nga luliko abantu 30, nempita ba chairperson aba NRM ab'okumiruka, nempita ababalema ab'okumiruka ba chairperson, nempita abatwala abakyala kumiruka ba chairperson, nempita ababavuuka ab'okumiruka abatwala emiruka egyo. So sekita ezo zonna nziyise. Ng'ensonga lwaki mbayise, njagadde bajje wano mbategeeze nti omukulembeze waffe ow'eggwanga ate nga ye chairman waffe wa pate ali kujja wano ng'ennaku z'omwezi 10. Nga bwe mukimanyi nti buli bw'obeera n'omugenyi olina okweteekateeka. Ate ng'abantu bano be bantu abakulira ebibiina mu kitundu kyabwe gye babeera. Kwe kubayita bajje bamanye nti omukulembeze ali kujja wano ate nga ye chairman waffe wa pate, tubeere mu nteekateeka ey'okumwaniriza ng'ennaku z'omwezi 10. Era kwe kubayita, era bazze mu bungi, kubanga kyembadde sisuubira ngenza okutunuulira nga n'abantu abazze nabadde nsuubira abantu okubeera mu bantu nga 250, naye ngenza okwekanga ng'abantu bagenze mu 340. Era kyennabye nti kintu kirungi nnyo okubeera nti bazze beewulirireko, tukole entegeka, kubanga toyinza kukola ntegeka wekka.
tulina okukola entegeka zino ffenna kuba njagadde amaloboozi gano gatukire ddala ku muntu ki owa wansi ate abantu bano be bali kumpi n'abantu baawa aba wansi y'ensonga lwaki mbayise bajje wano tubeere nga tuli mu puroguramu eyo. And Hud Hussein, the NRM flag bearer for Member of Parliament in Northern City Division, urged a large citizen turn-up, explicitly stating that the size of the rally would influence the presidential's consideration of people from the Bugisu region for ministerial and other high-level appointments. Wiki ejja ku Monday zijja kuba ennaku z'omwezi 10 wali ku kisaawe kyaffe e Maluuku ffenna ab'Ambale City ne Mbale District ffenna tugenda kubeera wali e Maluuku. Mbasaba nga mbeegayirira tulina okwerwanako ng'ekitundu ebitundu president byabaddemu already byatuchallenginze ekyabadde Teso mwakiwulidde yabadde na wano jjo Sironko bakoze omulimo mulungi kati naffe tulina okulaga ogwaffe kubanga president yalaba yetajja kwegayirira nti jangu naye aba alaba n'atekinga note n'agamba ekino ekitundu ngenda kolagana nakyo okusinzira ku mukwano gwe tukoze eki tumulaze ate tatukidde 10 ku kinnaakyo sigamba nti abantu bonna bali bulungi naye ng'okukola kwo president akoze. Nze ndi omu ku abo abalowooza nti ezimu ku magic bullets president zaatuwadde ng'eggwanga ye PDM banga ddene government bukyazibeerawo mu history ya Uganda government tekwatangako million negamba nti omuluka tuliguwa million 10 ekyo tekibeerangawo mu history ya Uganda. So nze ndowooza nti programu eyo bwebanga eyongeddwamu amaanyi ate naffe ne tukola ebyo tulina okukola okusinza ku ssente zituweereddwa egenda kutuyamba okujja abantu baffe mu buki mu bwavu era ssente zijja kulinnya zive ku million 10 zidde ku million 2 zidde ku million 3. So mbasaba sigamba nti buli muntu azifunye zino naye ssente zitajetinga omuntu ali obubi ennyo kati mwabatafunye era wabeerawo programs endala olw'obudde sisobola kubijjayo byonna naye mbasaba nga mbeegayirira mujje tulage president omukwano tugenda kulya tugenda kusanyuka tugenda kuzina tujja kubeera n'abakulembeze bonna abamu regioni yaffe mujje really kuba kijja kulabika bubi ebitundu ebimu okulaba nti biri waggulu nnyo nga ffe tuli wansi era ekyo kijja kuditamininga n'engeri gye tufunamu n'ebifo ebimu kuba abamu bagamba ffe tubadde wano meeting omunagamba ffe tebatuwa obwa RDC biki ebyo ebifo bijja kujja naye kiki kyokoze nga region oba nga city kiki kyokoze president n'agamba Mbale City eno katunoonyeyo gundi abantu nga 5 oba 10 ebifo bingi naye kisinzira ku performance yaffe tulina obikolerera abeeteeso babikolerera naffe tulina obikolerera ate tulina obusobozi obikolerera naye tubiteekamu omuzannyo ebiseera emu abamu ne baleeta entalo nnyingi entalo ezo okusikasikaŋŋana n'okulwanyisa ono n'ono biri twonona nnyo nga Bugisu nga Mbale City. Tugezeeko okulaba nti tubyewala ffenna twegatte tojja lwa Hudu tojja lwa flag bearer ki jangu olwa president jangu olwa NRM. Abawagizi bange gye bali bangi mbasaba mwenna mujje abatali bawagizi bange mbasaba mujje kulwa NRM ate kulwa president Museveni abatayagala NRM mbasaba mujje kubanga namba ate bwewera oyinza okunawo okufunamu oyinza obutakiraba naye buli kitundu kifunamu okusinziira ku bwagazi bwe kiraze eri sitting government. Bw'olaba omuntu ali opposition n'omwewa nnyo ng'ate talina program gyagenda kuleetera ekyo kyo oba omwewadde nga mukwano gwo naye mu by'okufunamu oba togenda kufuna naye gavumenti erimu mu buyinzi oba ogenda kufuna lwa nsonga gavumenti ekimanyi nti kasita okola kino nga nange nkola kino. The chairperson of the People with Disabilities, Juma Lutaya, praised the NRM for the freedom and opportunities afforded to the people with the disability community, encouraging his fellow PWDs to attend the rally in large numbers. Juma, as a chairperson, Mbale City, bantu abaliko obulemu NRM reach
era tuli basanyi nnyo tugenda okukyaza omukulembeze waffe pulezidenti w'eggwanga eyaje abalema bonna Uganda yonna ntumanyika kati naffe wetubeera tukwata emizindaalo nga pulezidenti Museveni era tusaba abalema bonna abali eyo yonna abakunga muje twanirizibwe kubanga leero facilitation bazongeddemuko kati tujja kuba entambula yaffe eri era abakyapasoni tugenda kwogera nabo abalema bonna ku byalo entambula yaabwe eri egenda kubeerawo era special bagipanze era tebavaamu na wasiwasi.